Omukyala yalese bbaawe ewaka n'agenda okukola. Bwe yakomyewo yamusanze ali ne awusigaalo mu katanda ng'engalo ziyiting'ana nga bali mu kukyekola. Okitegeera? Bbaawe yamugambye nti agenda kukola naye bbaawe teyagenze. Ndowooza ng'omusajja agamba naye kino kyawusigalo kino sitoole ki? Era bbaawe yasigadde. Mu kusigala ewaka omukyala ye n'agenda ku mulimu. Kati omukyala bwe yavudde ku mulimu tayimu we yakomeddewo nga bbaawe ali ne awusigaalo mu buliri mu katanda bali mu kukyekola engalo ziyitingana bali mu kukyetuusaako olutalo lwabadde awo lwe lulaba awo mu katambi okitegeera kakati mwe abakyala abadde awo ne muleeta ba awusigaala ababasinga obulungi mwe abasinze okwonoona amaka gammwe mwefulamu temwagala kwoza ngoye mwefulamu temwagala kukola mirimu gy'awaka ne musala omuleete bawusigaalo kati ne bawusigalo bagenda kukwononera amaka gammwe obeera otya omukyala n'oleeta awusigaalo akusinga akabina n'oleeta awusigaalo akusinga obulungi ng'oli mukazi wa waka mu abakemaakema babba bammwe omusajja n'omuteeka ku kikemo eky'ekika ekya waggulu kati musajja wattu omusuubira kukola ki Nja kuwolereza basajja bannange sijja kukulimba yadde era nabo nja banenya mu maaso awo naye erudda nja kubawolereza. Mwekolere emirimu gyammwe temuleeta ba awusigaalo. Bawusigaalo mubaleeta ne babamanyiira ne bababbira abasajja ne babanyooma ne babakola buli kimu. Kati oli mukazi oleese awusigaalo akusinga obulungi akusinga akabina omusajja omusuubira kukola ki? Kakati njagala nsooke nkutuuseeko akatambi kano ng'omukyala akutte bbaawe ne awusigaalo mu buliri nga bali mu kukyekola bali mu kukyetuusaako. Vidiyo nkusaba ogimpereka like vidiyo yiiyo. Eno muzi oli eno muddeeka oli n'omukozi oli n'omukozi ndi eri nguluba nkole tube bulungi wasigadde wano waka waganye okugenda ku mulimu vaayo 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 obadde okola ki ne bba wange obadde okola ki ne bba kwesifuluma vaayo mbuli toyasama ogenda kunyonyola ki asinika ebinyo ogenda kunyonyola ki muno mozunza zino empale vaayo osigala wekwekeriko owulira kuvaayo vaayo tosinika bino sajja Kiki obadde okola n'omuwala gwe? Inta! Tawulira, inta! Nkakana ebiki nga nkutte mu bwenzi, nta! Nkakana ebiki? Wobeera nga gwe ankutte n'omusajja mu bwenzi osobola okukakana. Osobola inta. Inta gw'olagawa. Inta. Oyisaawo oli adduke. Inta. Inta oli mu bwenzi. Ebisajja mmwe lwaki temusiima? Lwaki tosiima ki kyesitakuwa? Ki kyesitakuwa? Nzikakkana ebiki? Ki kyesitakuwa? Kisajja inta. Inta. Inta nsibemu ebyange gusajja gwe nkubire ndeka. Genda kuwa akabina akanene gwe wasiimye ndeka. Inta. Towulira. Tosobola kunta. Watuuse otya eno watuuse kyogamba oli musiru nti bakuteze ebintu. Obwenzi obukujjudde obutemaya kyogamba siku Sherikakkana ngenda Inta. Wayagadde oli maama. Wayagadde inta. Tosobola kunta. Inta kisajja. Nze nange basajja bannange mbatya. Basajja bannange nange mbatya mulimu bendaba ne ngamba musajja munange kammwe respect. Kubanga omusajja bamuyita muyizi tasubwa. Ku nsi ya Katonda omusajja bamuyita muyizi tasubwa. Olaba omusajja olaba bano abalalu bolaba ku makubo oyo omulalu gwolaba nti tanaaba akola biki yeekulula n'osanga ng'ali lubuto n'omusanga ali lubuto ne bakugamba nti oyo omulalu omusajja w'amasuuti ye yamuzaalamu omwana ate nga bituufu kakati onyumya otya awusigaala ow'ewaka eh? Ayambala obulungi anaaba alina kabina ogambe nti omusajja tagenda kumugira musooberera okitegeera so abakyala nze mbakubiriza omulanga nze sigenda kunenya musajja nedda ngenda kunenya mmwe bakazi ekisooka mufumbirwa ne mufuuka abanafu mu maka gammwe Okedde ku makya ofumbiddwa bbaawo. Obuliri bukulemye okwala. Engoye za bbaawo zikulemye okwoza. Emmere ya bbaawo ekulemye okumufumbira n'okumusaavinga. Amazzi ag'okunaaba gakulemye okumutera mu kinaabiro. Gwe omukazi ow'omu maka kyofaako kimu kuakitinga nga nankulu mu maka ogutali musango n'ogenda n'okola. Okitegeera? Gino gyonna gyonna obuvunaanyizibwa ow'ewaka ne andaweya za bbaawo awusigalo yazooza. Bino byonna byonna ebikwatagana ne keya ya bbaawo byonna n'olyoka obivaako n'obirekera awusigaalo. Kakati omusajja bw'aba agenda kunaba awusigalo n'amuteerayo amazzi, funa ekimujjira mu bwongo n'okusikirizibwa. Aba agenda mu kisenge awusigalo n'ayala obuliri, akubyakubyamu obufaananyi ng'omuntu, kitegeera, awusigalo n'amufumbira akamere n'akatereeza n'akateeka awo. Abamu bawusigalo mubaleeta ewaka nga babasinga n'okufumba. Awusigalo n'afumbira omusajja emmere ng'ewooma okusinga eya mukyala we, nga mukyala we tamanyi kufumba, anti gwe wamanyira byangalo bunani. Okitegeera? Omusajja asigala akwagala naye tekigenda kumulemesa kukuba mwawusigaalo ono aba alina omulyamu. Oyagala toyagala, oli muwala muto. Kati njagala otunuulire vidiyo eno. Oyo muwala muto, egyo emyaka oba weetaaza ki awusigaala ewaka? Mwe abatalina mwana weetaaza ki awusigaala ewaka? Oba balina omwana simanyi, bayinza obba balina tomanya, naye weetaaza ki awusigaalo? Kyokka ate n'oleeta awusigaalo we mwenkana emyaka akusinga akabina. Okitegeera ekintu ekyo? Temulaba nti abakazi mmwe abaleetedde obufumbo bwammwe okutwalibwa ba awusigaalo nga mulaba? Temugeza ne munenya omusajja wano, temugeza. Ee, abasajja naffe mutulekeemu, tutendewalirwa. Otendewalirwa n'ogamba waayi nze siriimu, asiriimu mu abo abasajja, naye nja kuwolereza basajja bannange newankubadde nze so akikola ekyo. No, I can't do that. Asobola kikola ekyo nzire ku awusigaalo. Aa, naye abasajja abasinga obungi bakozesa ba awusigaalo, babaganza ate ne bakomekkereza nga babawasizza. Okitegeera ekintu ekyo? So bakazi mmwe muyige okulabirira abasajja, temulekera bawusigala obuvunaanyizibwa bwa babba bammwe. Kyekibaleetedde obuzibu ate mmwe ne mulema mmanya nsobi yammwe. So ensonga eyo mugitegeere nti omwami bw'akeera ku makya n'akuwasa, mufumbire, mugololere, mwoleze, yala obuliri, muteereyo amazzi, longoosa ennyumba, beera omukazi mu maka go, si kuakitinga nga nankulu. Okitegeera? Okubeera nankulu si kibi, naye ku mulembe guno, ku mulembe guno abasajja batono, abasajja batono ne bawusigala oba beereyo nga baabonaabona dda. Nagamba nti wennaafuna gwenziba nga nyweza ŋŋi sita, nze ennaku y'ekyaddondo sigiddamu. N'oba okwoyo okulima kati ate akutuuseeko, tomanyi kufumba, tomanyi kulabirira musajja, byonna abikoze ayise nawo mu nsonga z'abakulu, ate asusseemukko nga lwaki taakulivule. So byebyo, naye nga mwebale kuba nti ate musubscribinga, commentinga awo mpe endowoozayo ku nsonga eno. Si Michael Uganda YouTube channel kwoli. I love you, peace and out.